abe waka wange mbagala nyo mayira cha ontade ko nyo beba ponyo kuba omulalu cause babande tero kubanga aseka buliki nga aseka buliki sera Tasha at school omanyi yangamba mbalaba naye tontumira ko Tasha I love you so very much soma nkulaba obera ku TikTok jive ko soma ko mwana TikTok Tasha ndabira Tracy yes Tracy hello I know you Howix. Yeah, yankubira ko Tasha alimra denyo nankubira ko she's a best friend. I love you so much guys. Mbagala nyo abalabi ba waswa Emma. YouTube channel. Okay. Ne Trust Media. Okay. No mayili nagenda baga bangenda baga barachi ko lachi. Obagala nyo. Omwami asanze wali ebweru nanga ali watugambo jatugamba rachi otwagala. Babulire. Mbagala nyo because you've supported Emma. Nyo. Mbagala nyo because mwagadde Emma. Abanjagadde abantu abo. Wemu mwagala. Nange mba munjagadde yes. Omuntu akwagalira omuntu gwoyagala abakola ki abakwagadde so mbagala nnyo banange msaba buli omu n'okugula obuguzi data n'olaba msaba Mungu akudizeewo musera amina msaba Mukama abanjagalire msaba bampere ebirungi ebitotogana ng'obukolwa yes kabasabidde ekyo yes msaba Mukama abanjagalire abampere ebirungi Edgar Wycliffe sali hallo nkwagala nnyo mayi Emma Lumia ndikodinga video ho Edgar atabera mimi mtejitambula I love you so much Nasa yo manyi ti yansingo kola on the ride I ata inza kutaka kusinga kati fetu bala bantu kungina kunda mukusema kwanga kati ri video je wateka je wajiteka yo wampu Adiacha ndeka bagala nnyo banayi anko po Regan bagala nnyo abagala emirimu You check on me. Abagala emirimu 0755 1056 55. That is the number to dial. Yeah. Thank you very much. See you next time. Okay.